okuva Uganda lwe yafuna obwetwaze wabaddewo gavumenti ez'enjawulo wabula ng'eno eriko yeesinze okulwako nga ku myaka 6 balinako emyaka 36 ng'era bangi bagamba ekoze bulungi n'okusinga ezaasooka. Wabula okusinziira ku munnabyabufuzi era omubaka wa Lubaga North eyawumula Wasswa Lule ng'ono mutabani we yaliko pulezidenti wa Uganda Dr. Yusuf Kironde Lule agamba wadde gavumenti ezaasooka zaakola ebibi naye ate n'esusse naddala mu nsonga y'okutyoboola eddembe ly'obuntu. Kati kizibu ensi eteri mu ddembe okugamba nti ne demokrasi yakoze ki ateredde nini emabega nakyo bwe kyali mu biseera ebimu mu biseera bya mini tewaliwo okulonda n'okubuuza abantu kwaliwo mu biseera kwobote era munnayo okwaliwo ng'abantu batwala nze namuganda wange bamutwala emakindi ne babba nini ku mulembe guno byebimu bye bakola bakatwala mutabani wa Nadduli abadde minisita mu gavumenti eno ate nga yalwana mu Luweero ne bamusekulasekula. Ku nsonga y'ebyenjigiriza abantu bangi banenya abafuzi b'amatwale okulekawo ebyenjigiriza ebitagasa bannansi wabula Lule agamba nti gavumenti yonna eba n'obuyinza okukyusa kyeyagala. Yabeerawo aleeta system of education ye gy'alaba eyamba embeera eriwo. Abangereza bwe baaliwo basomesanga abantu according to labor requirement eyeetaagibwa. So bw'oba ng'olina industrialization o training abantu for industries ezo eziriwo era mu nsi nyingi era bwe batyo bakolaki bwe bakola. Ategeezezza nti n'omutindo gw'ebyenjigiriza gwa kibogwe bw'ogeraageranya n'ogwo ogwaliwo mu gavumenti ezaasooka. Qualitatively simanyi bulungi bwa Universal Primary Education UPE. Quality yali waggulu nga okusoma not necessarily nti kwaweerere. Ono agamba enkyukakyuka y'omugundu omukulembeze gye yasuubiza erabika yali yaakudda mabega kuba n'ebyobulamu ate byayonoonika okusinga mu gavumenti ezaaliwo. Ono agamba nti yadde nga bagezezzaako zisembereza omuntu wa bulijjo naye ate za kibogwe. Nzijjukira Pulezidenti Obote ensambi eyo yafuna ekizibu ne bamukuba essasi ne nzijjukira nti baamujjanjabira mulago naye kati abantu abakola mu gavumenti bababuusa ne babatwala ebweru n'omukulembeze w'eggwanga bwe baamugambako olw'okuba nti yatwala muwala we okuzaala e Germany n'akozesa presidential jet ebigambo ye byaddamu biswaza saagala kukola ki kubiddamu. Ono agamba si kituufu nti Museveni oluvaako embeera ya kutereera wabula abantu bamukooye bukooyi. Ono era ategeezezza nti we tuli wazibu nnyo kubanga eggwanga terinnamanya wa we liraga. Wasswa Lule yaliko omumyuka wa kaliisoliiso wa gavumenti okuva mu 1989 okutuuka mu 1993. Lubega Ibrahim Kasinga, CTV, enjuba egoloobye.